tuze tukyogera ati Bangafi Company Uganda Limited, Bangafi Agroforestry tuteekateeka obugagga oba obuwangaazi era tabategeeza nti layini yaffe etunuulidde kulaba munnayuganda ng'ava mu mbeera emu ayingireko mu mbeera endala. Tukikola nga tutegeka ebibira ebivaamu ensimbi kiwandiise commercial agroforestry projects nga mu buufu obwo bw'otuwa ensimbi miliyoni 5 ez'Uganda tuggulirako ettaka ne tuliteekateeka ne tusimbako emiti ne tugirabirira emyaka 5 oba 6 ne tukungula obukadde 110 ng'olina ettaka lyo nga n'emiti gisimbiddwako buli myaka 5-6 n'okungula obukadde 10 bw'otuwa miliyoni 6 tukuteekerateekera emiti egivaamu buliti buli myaka 8 ku 10 n'ofuna obukadde 306 okumala emyaka 50. Bw'otuwa miliyoni 5 n'emitwalo 35 tukusimbira emiti egivaamu small poles buli mwaka n'ofuna obukadde 12 n'emitwalo 6 kwasa tukungula olukungula olusooka. N'olwekyo tubategeeza nti gwe omulimu gwe gubeera gumu kutoola nsimbi n'ozituwa ebisigadde byaffe. Nga bwe tubategeeza nti obeera ng'oli mugagga otya ng'ogenda kuzimba ennyumba si gwe ajja kgenda okwata omuyiko weereze mu bbulooka. Kati ffe tetukugamba gwe olina ensimbi zo, ife abagenda okuteekesa mu nkola emirimu egimu giwe bapakasi, ife abagikola bapakasi. Bangafi be bapakasi owaddeyo ssente zo ye gwe boosi. Era gw'ojja n'olambula nti nnimiro etuuseewa egendawa naye bikwatagana ne site operations byonna twaba babikola. Era nga lwaki twakola ekintu ekyo kubanga bannayuganda tuwangalidde nnyo mu mbeera ey'ensimbi naye nga za ntengereze oba ensimbi ezekiyita mu lujja ze tuzze twogerako okumala ebbanga ddene. Ku luno njagala kwongera okukkaatiriza ssebo ensonga emu kuzituleetedde bannayuganda okutambulira mu nsimbi ezekiyita mu lujja. Azangoberera nzize njogera ebigambo eby'enjawulo naye kanyongere okunyikiriza ensonga gye tuzze twogerako okubala wiiki 2 emabega. Ekimu kitukuumidde mu bwavu kye kigambo eky'okuwangaalira mu buddu. Kye kimu ku bikuumidde bannayuganda mu bwavu ne bafa nga baavu, abaana ne bazaalibwa nga baavu, n'abazzukulu nga baavu, kuwangalira mu buddu. Era twakyogera ne tukikaatiriza nti ekigambo okukozesebwa oba okuba nga okola ku mulimu twakitegeera nti tewabeerawo mulimu. Akozesebwa talina mulimu, takola wabula aweereza omuntu alina omulimu. Era twakyogera ne tugamba nti okuweereza omuntu alina omulimu kitegeeza nti gwe aweereza okola kubeerawo, nannyini mulimu yakola okugaggawala. Okolera nannyini mulimu okugaggawala. Era ye ensimbi zakuwa zikubeezaawo, olye emmere, osomese abaana, oyambale engoye, ovuge emotoka ya kampuni, sinayiyo naye eya kampuni, osule mu nnyumba ya kampuni, naye nga amakulu gonna gonna lwaki babikuwa obeere ng'oweereza. Ne bw'onaayagala otya ssebo n'ennya bampuliriza, ne bw'onaasaba essaala ezenkanawa, for as long as you are still an employee you can never get rich. Toligaggawala ag'okubulira amazima. Omanyi bino bye twogera ife tubabulira realities. These are realities. Eri tosobola gaggawala ng'okozesebwa. Lwaki? Kubanga nabawe ekyokulabirako ekigambo employment nababa ng'ofuna miliyoni 10 ng'oli ku mulimu, nababa ng'ofuna miliyoni 3 tosobola kugaggawala. Nabawe ekyokulabirako nti woofunidde miliyoni 3 gye bakuwadde ng'omusaala, tebereza mu nsimbi mmeka
zobero ingirize kitongole lezwa kwa milioni asa gorabanga atambula naye sete mmekazi oyingiza olyoka ofune milioni agasa tu milioni 10 oba kakadaka mukofu era nabagamba kuba mwaka faananyi singa obukugu bo n'okutegeerako n'amaanyi go nebyokola gobanga obitadde mu mirimu egijo wadde ofuna ekisingako kyofuna ku mulimu awo naye tukumide mu bwavu kyekigambo ekyokumatira mu mbeera embi gye tutambuliramu. That is being satisfied with the little we have. Kyetukumide abantu mu bwavu kubanga society gyolimu y'abaavu. Bono bokola nabo bobeera nabo era ogenda okubuuzabuuza muno mupyaze bamuwadde naye ennyumba ya kampuni naawe oli mu nyumba ya kampuni ogenda okulaba kale ndowooza obulamu butambula weebutyo ogenda okuwuliza bw'ova ku mulimu oba ogenze ku kanisa era bano botambuliramu era bonna bapakasi kati obwongo bwamwe ne butambulira awo muli awo muli bapakasi n'okwata omwaka ogusooka n'okwata emyaka 5 n'okwata emyaka 10 emyaka 2 ng'opakasa kubanga omanyidde embeera gy'olimu. You are now satisfied with what you have. Omuntu ali nomu atalina walema, tolina bulemu, toli mulwadde, oli mulamu, wasoma, otegeera n'owangalira ku mulimu emyaka 20. Enga teri akuloga oba okyakolawo otya. Nzijukira ebiseera bye twali nga tukyasoma bwatutwalanga okulambula era ekimu ku bifo by'enjukira gye twalambula ye water treatment plant oba sewage plant nga batulaga ebigenda mu maaso mu ggwanga ndowooza saidi za bugolobyawo weewati naye bwe twali nga twakatuuka mu kifo ekyo buli omu ng'akwata katambala n'ateeka ku nnyindo efe abali abayizi nga tugenza olambula buli omu ng'alaba embeera mbi nnyo abantu bawunya nnyo abantu wawunya naye abakozi bwe twasangamu nga bo bakola nga tizibere nomo tudem tewali buzibu era abatambuza naye nga buli omu akuta katambala embeera mbi nnyo naye nga bali tebalabawo kyanjawulo. Kakati kyekimu n'omuntu awangalidde ku mulimu iti otuuka ng'okimanyi omusala gwagenda okuwa tegukumala ng'okimanyi nti naye bansuza mu nnyumba ya kampuni si yange n'okitegeera ng'okimanyi nti ne banaabapa allowance zeekanaze tezigenda kungagawaza ojja okimanyi but because you've spent there a long time otuuka ekiseera nga naawe embeera olaba ye ya bulijjo kubanga owangaliddewo ebbanga ddene nga abakulu bali ababeera ku sewage plant watuuka ekiseera n'amanyiira embeera yaawo nga tekyamukosa naye nga gwe omupyawo gyolaba mbeera ya njawulo kiva ku ki the more time you spend there the more you get used to the situation and therefore you die in poverty. Omuntu omulamu mumaloto emyaka 2 ng'okozesebwa era wano we ŋŋambira abantu abampuliriza basebo ne bannyabo abali eyo bw'obeera ng'oli civilian kyeŋŋamba ekyokulabirako ng'oli just civilian omuntu wa bulijjo enkeera ku Mande ne bakwambaza uniform ya general nga kuliko ne chepe ezijjudde eza general. Sisuubira nti ekyo kikufuula okuba ng'oli general tekikufuula kuba general era mu buufu bwe bumu ampuliriza ali eyo munnayuganda amumpuliriza oba oli munda mu ggwanga oba oli expatriate bakutwala bweru kukola njagala kino okitegeera okuwa ekitiibwa kya manager ku mulimu okuwa obwa headmaster okuwa obwa chief financial officer
okuwa chief accountant tekikufula chief accountant, tekikufula chief accountant, tekikufula manager, wabula obeera yambaziddwa bwambazibwa ekkooti ey'obwa manager. Era watakitegeera ekyo bwe bantu bowulidde abawangalidde mu mbeera gye twategeera obulungi ey'okutambula naye nga tebalina mirimu. Ekikufuula general si kwambaza kyambalo kya general. Ekikufuula general kwe kuyita mu mitendera egikufuula general. Naye bw'otagiyitamu naye banakikwambaza n'onyuma otya togenda kubeera general. Ne bw'onaawangalira mu ssomerero n'obeera headmaster okumala myaka 2 okumala myaka 10 oli headmaster tetugenda kufuula nannyini ssomero. Ne bw'onaabeera manager wa banka branch ng'okulembedde okumala myaka 10 tetugenda kufuula nannyini branch eyo oba nannyini banka eyo. Ne bw'onaabeera manager okumala myaka 15. Wano wenjagala bannayuganda muzuukuke, obwongo kabwebikule bwongere okutegeera. Ekikufuula headmaster omutuufu kwe kuweereza n'otandikawo ekikyo n'olyoka otula nga headmaster. But for as long as you are still there, oli mupakasi, tolina mulimu, era ogenda kufa ng'oli mwavu. Ekyo saagala kukirumamu. Kiyinza obutakunyumira naye saagala kukirumamu. Ogenda kufa ng'oli mwavu. Ne bagamba ekonomi ya Uganda olwaleero ebitundu 9 ku buli 100 bikoleddwa abantu abawangalira mu mbeera ya employment n'embeera eya self employment. Ebitundu 10 byokka ku buli 100 mu Uganda be bannannyini businesses, be bannannyini bugagga obuli munda mu ggwanga. Kati bw'oba oyagala kusigala ng'okyali mu kayolerero ak'abantu 9 ku 100 abaweereza 10 ku 100 kale wangalira ku mulimu. Naye bw'oba ng'olinamu endowooza egamba nti one day nina enteekateeka eva mu bitundu 9 mu bangi abaweereza ebitundu 10 nange nfuuke omu kwabo ku bitundu 10, there is a sacrifice required. There is a price to pay. Tekijira ku mukeeka nedda. Kirimu obulumi, kirimu okwerekereza, kirimu okuleka bingi naye ng'olina ekigendererwa. Bw'oba ng'oli mukozi ng'oyagala okutuuka ku ddaala eriteekawo omulimu, there is a price to pay. Tekijja buzi. Waliwo okwerekereza, waliwo okwerumya. Eyandibuze emmotoka n'ogireka, eyandizimbye amaka amalungi n'osooka ogawummuzaamu, eyandisomesezza abaana mu masomero ag'akakadde kamu kitundu n'okireka n'obatwala mu gaana, naye ng'omanyi kikyogoba. Olwaleero singa obadde ng'ofuna akadde kamu kitundu n'osevinga obusente bwo n'obutegeka, osobola okuggyamu capital ateekawo omulimu. The biggest challenge we have today yensonga gye twayogerako ey'emabega ey'akatwa akateereddwa mu bantu abakozesebwa. Naye nze nzize imbawe antidote ku katwa akateekebwa mu bakozi. Nzize nkyogera era kankiddemu. Buli lw'ofuna promotion ku mulimu ne bakwongera ensimbi z'obadde ofuna ne bakwongerako ne allowances, nakugamba ssebo naawe nnyabo weekaabireko nnyo kubanga oli bubi. The more you get a promotion is the more you take the poison
egenda okukumira mu bwavu kubanga promotion tejja buzina nsimbi kweyongerako wabula etegeeza kwongera ku buvunaanyizibwa ku mulimu ogwo promotion eyongera kukuwa mirimu ku mulimu ogwo gw'oliko yensonga lwaki nti ogenda kwongera okumala ebiseera byo ng'oweereza ku mulimu nga togenda kuguvaako bona we mbategereza basebo ne banyabo kozesa omukisa gw'olina leero bw'obeera ng'oweereza nyongera okuba omulanga eri bannanga bampuliriza bw'oba ng'oweereza nga wakamala myaka 5 emyaka 10 it is high time otegeke obugagga oba obuwangazi naye twabagamba olw'okubanga mumala ebiseera bingi ku mirimu gyammwe nga mulina okukola which is very right and very good muweereze mubeere mu buddu naye jangu tukuyambeko okuteekateeka obugagga obw'ensi twabagamba nti ffe mu bangafi we are closing that gap on your behalf sigala ng'oweereza for us we carry on with the activity twabagamba ti ku miliyoni 5 bw'ozituweeza Uganda olwaleero tukugulira ettaka ne tusimbako emiti ne tugirabirira buli myaka 5 n'ofuna obukadde 10 on just 5 million gwena ne land title yo mu nyumba kakati okuba mwaka faananyi singa owerereza emyaka gy'omusanvu n'okuŋŋaanya ensimbi ezo miliyoni 5 ng'ozize weerumya n'ozireeta mu bbanga ti nekisimbira emiti in the next 5 years ojjaba ofunye kapita amala ateekateekawo emirimu kubanga kugambye nti okuweereza si mulimu tolina mulimu teri obwo buweereza kubanga lwaki buweereza kumande osobola okuva mu ntebe eyo omulala n'agijjamu ekitongole kisigala kigenda mu maaso naye gwe omukozi your liability is so high that is why tolina mulimu mbategeeza nga maliriza basebo ne banyabo okuteekateeka olugendo olw'obugagga ensimbi ez'obuwangaazi kirimu okumanya wawendi wawendaga nawa gyenva bwe mbanga gyeva mpangalidde mu bupakasi okumala emyaka 10 myaka 15 naye nga sirina nteekateeka I don't have an exit plan from employment in the next 5 to 7 years bw'obanga oweereza emyaka 15 nga tolina exit plan in the next 7 years you are doomed myaka 15 tonabaga nteekateeka bw'ofuluma kitongole mu myaka egiddako 5 oba 7 owedde you are doomed owedde ofiiridde mu bwavu wano we mbategeereza mujje tubayambeko tutegeke omukisa gukyaliwo emiryango gyaffe miggule nabagamba ti miliyoni 6 tukusimbira emiti egivaamu embaawo mu myaka 8 ku 10 n'ofuna obukadde 360 bino ziryakugereesa emiti tugisimbye miliyoni 5 nemuvaamu obukadde 10 mu 10 tusangibwa wakiso ku kizimbe okuli Centenary Bank banka eri maaso tetuli mabega tuweereza okuva Monday paka Friday tubeerayo nga tukola jangu ku ofiisi zaffe oyongere okwebuuza ebisingako tolina ekyo obulaba ng'omuntu tera okigamba abantu abamu batwakulidde mu bibuga naye ffe abaliko mu byalo envuuza nga yakulumye akavuuza kakuluma naye ate wakatakula owulira bulungi kyokka ate nga kakuluma kati yembeera y'omulimu eyo
oba olina akavunza kati nze kyedi mu kukola siri mukatakula owulire bulungi njagala ndeeta empiso okatundule kaveeyo n'olwekyo tukubire ku namba y'essimu eno 07847 ngambye enamba y'essimu gyoba okubirako yeeno 07847 tukyayenda ku website yaffe okebere website yaffe eri www.bangafi.com oba otwandikire email ku email address yaffe admin@bangafi.com ne ku Facebook tukebereko Bangafi Company Uganda Limited ne ku YouTube Bangafi Company Uganda Limited YouTube Facebook tekamu Bangafi Company Uganda Limited series zenzi zenkola zonna ojja kuzisangayo.